Kire wa Geoffrey nga bulijjo tulaba omupiira enammoole nga ttiimu zeeriga yeena ngamba tiyali tajja kusobola olw'okubanga yalina safaali bakama be gye bamusindika nti tajja kudda wakusula yonna nsibula nga yenna anyolwe nnyo Kubagiza na sango mupira gwatandise da bwe bateba mukusanyuka nenda ba Geoffrey ngalire mukwano gwange Sophie na paketisa okumulaba gwe nali manyi tyageze safari kati ngambala babeli gombela wone salawo okufuluma nga bwe nkaba labeka Chingabia chechi Obandi mulwa tenjo gele Bafuni etagala Ngamuli mfanze na maziga gaika Nemba gamba ntilo akuba Timu yenge bajikobe Ankola tejo Nanswaza wacho Wachande kao Chirecho ku radio wa maulire we alangira titimu yange yatebye mukaga negoba aba wakagalene basanyuka nibe unyalwa chinyongero kukaba tunula bubi situlanta ukakonze radio ya fencha munyo timu yange yagobedwa Kira mtu wange ajane bukende Nanka kasanti timwe yange ye ya gobye konze Nebukede mchamu nyo Timwe yange ya gobe nwa Bulirwenda ba Geoffrey nga veisare sofi Neta mumbira sili gudira Gwanyi wakare elanzo kundabe na mole Bozi yesu nga kombye wo Labeka wambuze chinkabia chechi Oma nimunu wate njogele Bafumide tagala Ngamuli mfanze na maziga gaika Nembaga mbatilu wakuba Timu yange bajugubi Mwananga chimwe Nze yabaga la bwento Tusachi mufe Mwari sonyi enze Nemutampisa we mutyo Mwantamyo mupira Katina gugala wonze Mwananga chimwe Zeyabagala wento Nembesiga mwe Ngatusachi mufe Mwari sonyi enze Mutampisa we mutyo